mwana eno dunia ogiraba ebintu ebimu obigenderako tomalako nakyo gwolina okafiiramu. Mwanyinaze ali eri kati Kyanja Gina Foundation tomanyi nti ate bagenda kuddamu okusoma baana batandika oludda mulaba gyali ngenda gendayo ku Sunday ndabe ku Sunday ngenda kuyitirayo ndabe ekiddako kale mama wini kazi ate yagenze ku katale nedda naawe olimba Chichi nsenso kulaba nyo nagambe kankugweko bugwi tonkoze bulungi n'akatono olimba ate lwaki gwe si TV nkugambye nagambye kankugweko bugwi wavuddeyo ddi tuziriru tutuse sawa nga 3 kumacha ino tongamba konti owaye nkoma we Uganda nagambye kamugweko bugwi ekyo kigwe London agamba London mulwamu Obanyira keze nefuna opportunity nga waliwo flight ejja eyaba tourists nengamba ate ng'eribye mbadde ndimu nengamba lwaki sijja ne bano free tickets apade ya bwerere koza hanzije engeri gye mbadde maze nebbanga nga sikomawo okoka gwe Steve nsanyusa okulaba mwana tewali ogamba otya yebayo naye naawe olinga akasusu walemerawo kazungu walemerawo ate bwewagenda ebweru n'okwongeramu ebirungu ate kali badde kafa kazungu walemerawo nsanyusa okulaba mama mulungi mulungi talina tabu talina tabu era nabo njagala mbakwako bugwi ogenda mugwako bugwi mbadde nokuta simu mukubira mulungi talina tabu bamuyita muzaala ba Bulaaya ensi okujja oluguudo lwonalireka luyite eno luyite eno ntebiroddi nga afuluse yakyuka dda obadde okyabisuubira biri ebyammwe tutemerako eno netudda sawa mwina neroditoro tusasula oba obadde obiyita byawammwe yokka ewaffe tusasula kati genda mu tawuni awo ogenda kulaba enguudo eziyita waggulu ziti lindako waliwo omwana yangamba wasimanyi kimanyi kulokota abagijjawo sawa ya Queen bagijjawo bagizayo wa Queen yagenda okufa esawa ye yamusooka okuva atuuse tewali kale nawe jebale wini kati kalabika kagenze kuzanya ogamba wini wange wini muwala wange kyogamba tusera okuzanya emyaka 5 emyaka 5 mwamu wali awini zeno naye mutumye Kristabera nyina yagamba ayagala erya wini kalabika kagenze kuzanya omanye leero holide ate tebanaddayo kusomero kati kagenze kuzanya wazaeyo nga mpulira ebirowoozo byona biri ku mwana nengamba ye omwana wange kankubuli mukazi wo yazaala omwana yakuzaala kiri kifaananyi kyo kyennyini infact singa yali mulenzi ye yali badde omusika wali omuwala era jasika naye nkubulire wazaala omwana omukazi yakuzaalira omwana kozi oleka olubuto waleka lwa myezi 3 ena mukazi mukulu asobola osoma emyaka 5 ng'atuddawo akolawo ki era sente agenda mukyaba neiba wanene gye basiiba eyo ate omukyala waawo omusomesa atera obakola ki okubasomesa soka kati babeera eyo bazanyira mu kusoma babeera mu kusoma omutima gubaddeyo ndowooza ku mukazi wange ndowooza ku mwana ndowooza ku gwe baaba wange waliwetuli tetulina tabu fena era wenfunye opportunity ekomawo ekampani ngamba nira kasoka ekomawo kuba ndiko kuno weeks ngezi 2 era nzinayo nabo abalamutuleyo fenna otukubya akavulu mbadde sikusuubira kati newe bale kujja
wetuli tetulina tabu webale byonna tuli bulungi webale kubeerawo wetuli weekumye nno lwaki nedda ng'ate lwaki nedda agenze ku katale kuleeta bummonde ayagala bummonde agenze mu katale ogenda muwa surprise eno surprise yennyini asuubira wadde oba nze mbadde kati ate ye ate ye bannaa ekyuse kati olaba enguudo ezaali eri mu byalo nti kati byalo waapi kati zonna tawuni njereere yes banange hani okomyewo kulikayo ddiya banange ndaba kuki mama Sandula banange mulo mwami wange akomyewo nanga nguddeko obugwinga simusuubira ate nesikugamba ndaba kuki mukwano banange ebintu mami Sandula jangu alaba mwami wange akomyewo bannange kati neyewa Sandra yewali wini gyazanyira mama wini kakkana banange esanyulinzita nawe tewatugambye mukwano wanjidi lubuto ate ngambye omwana azanya ate wafuna kizibu nelukubeerako paka ebbanga eryo olwo lulala olwo ayina lulala olwo lulala jangu eno linda kakkana olubuto lulala olwo lubuto lulala nsanyusa okulaba bulaza webale kukomawo sikutegedde gira sooka ogende oteekeko caayi otereko tata wini caayi muganda wange ngaokutandika otyo oyinza otya okukola okulagajjala bwotyo nakwata omukazi owange nengamba omukazi owange mwagala nnyo sisobodde tambula naye ali lubuto obuto nengamba okumuleka eyo atandika okuwankawanka kamwe muganda wange naye n'omulagajjalira n'atuuka ku ekyo n'omulagajjalira ddala obuzibu bwa omanyi kati olaba kati neyamuleka ebbali tewali njawulo kuba nagamba gwe beera naye omukuuma abakazi beetaaga kuuma n'omuleka n'atawuka bwato n'atambula n'afuka ebyo ate era n'omuleka n'abeerawo wano ekyamazima kwegamba nange nagenda okulaba nga abakazi beetaaga kukuuma nakugamba omukazi mukuume omukazi muto alina ebbeere ddungi yenna akyali mu sheepu nnungi beera naye omukuume kati wangasaaki nedda wangasaaki okugamba nti mukuume namukuuma omukuuma ki kati wamukuuma oyo ati kati weyamala nebamuzanyirazanyirako bonabona abeeyo nedda weyamala okuzaala nagenda okulaba akawungezi engeri gye waweereza amangu sente mpeereza buli kimu kyewali kiweereza ye era zituuka bulungi kati bwalya nanyirira atandika okutambula akawungezi nga oluludda wandibadde omukuuma kyekyakumundekesa nandibadde nga mabeere waabwe kyenava mukuuma kati ate oyo wamukuuma olubuto lwange si lwebweru nagenda okulaba buli kawungezi afuma lwange munange ngenda okulaba olubuto lwakkalo lulwo mbadde manya abasajja balabe balufumisa nze kati oyinza otya watandika otya omuntu omuganda wawe gwe neesiga kati ate naawe notandika bulaza kyali omanyisenga namuleka ebweru kale kale nandimulesa ebweru webweru naabanga yeyakikola naye gwe owange omuganda owange omuganda wange gwe naye kati nagenda okulaba nga byonna byokoze bigenda okutufa obwereere atandise okugenda eri sente oziweereza atandise okugenda ogamba atandise okugenda eri biki nga agendayo yasimye kangende ndabe ku babula kangende ndabe ku sofiya kangende ndabe atisi wandibese nage naye kati ekirungi byasigala byonna byamunju munju ki
sente zaffe zonna z'omutaddemu ate tumuleka agende ebweru muganda wange emyaka 5 kati nedda nawe njagala okitunulemu okusinga lwe yaligenze sente zibadde siziweereza era oziweereza kati kikyabadde abanja awe wabadde obuzibu nange natunula nga ndaba oluddeyokko konze ye kale yandibadde obweru nakikola ate kati olwo twalifunyemu ki nze mbadde nga mbeera wali maze gansiima mukuumidde kati omusaayi gwange gwe musaayi abaana bonna baffe owulidde mukyala wange namuleeta omwegomba nedda muganda wange nange nagezaako bugeza mukuuma saagala onyiige nnyo nedda tegakugwamu omuntu asigadde waali era asigadde wa oyo wani katuwo usiwange nakuma bukuumi muntu kati kalo ndeke eri tata wini bulaza